Okulonda kutandikidde mirembe wabula nabavudde ku kulonda abakulembeza abamu bannakibiina be batakkiriziganya nabo era abawagizi beeyogeredde ebisongovu ne baagala n'okulwana. Abamu ku be batakkiriziganya nabyo kwe kulonda kw'omubaka Betty Nambooze ku bwa ssentebe bw'akakiiko nga bwe bannyonnyola. Wabula oluvannyuma tusobodde okwogerako ne Honorable Betty Nambooze Bakireke nga yalondeddwa okubeera ssentebe w'akakiiko kano ow'ekiseera era n'atunnyonnyola ku mbeera ebaddewo ey'okulonda. Mu ngeri emu ategeezezza ng'abakoze fujjo bwe kali akabinja k'abantu abatono ennyo abaleeteddwa okulemesa bannakibiina okwegatta. Mu balondeddwa abalala kwe kuli Honorable Johnson Muyanja Ssenyonge eyakegatta ku kibiina kya Nuupu nga yavuddemu NRM. N'alondebwa ng'owamawulire era yeeyamye okukola obutaweera okulaba ng'ekibiina kiwangula obuyinza era n'annyonnyola nti disitulikiti y'e Mukono agitegeera bulungi. Ate nga era balina obwesiga enja kukola bulungi okutuusa amawulire mu bitundu byonna ebya Mukono disitulikiti naye n'eggwanga okutwalira awamu. Ya munnamateeka wa Nuupu George Musisinga y'omuku begwanyiza okuvuganya kuba MP bw'e Mukono munisipaali. Mu kwogerako naye ku mbeera nga bw'ebadde tutegeezezza nga bw'atali mu mativu n'ebigenze mu maaso ng'ekibiina kirina obusobozi okutereeza embeera. Mu balala abalondeddwa ku kwadde Honorable Hanifa Nabukeera nga emyuka w'omukulembeze w'akakiiko, Honorable Reverend Bakaluba Mukasa ng'omuwanika, Robert Maseruka ng'omuwandiisi, Muyanja Ssenyonga saako n'abalala.